abayizi bitano mu kinana be batikiddwa ku ssettendekero lya Ssaabasajja Kabaka erya Muteesa Honorary University Kirumba Masaka nga ku bayizi bano abayizi bisatu nkaga mu basatu badde bayizi baana ba buwala ate 217 badde bayizi baana ba bulenzi. Amyuka Chancellor wa ssettendekero eno Professor Visit Kakembo asinzidde wano nawo abazadde essuubi nti bakoze omukago n'ekitongole kya National Agricultural Research Institute nga mu kino baakutandika okusomesa abayizi eby'obulimi eby'ekikugu. Study between the Uganda Kingdom and the Naro as well. We know quite well the programs which have been spearheaded by our particular human team have yielded already to these sort of partnerships, and it will be incomplete if the teaching of lecturing and research arm of the Kingdom doesn't get any partnerships in Naro. Minister Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku byenjigirizo ekitiibwa Kotrida Nakate mu kwogerako ku matikkira gano akalaatidde abatikkiddwa okulembeza empisa obumu wamu n'okukola obutaweera. We would like that when you go out there, here are graduates, that you carry that graduate in Uganda. The aspirational healers. Chancellor wa ssettendekero ono omulamuzi Julia Ssebutinde bw'atikidde abayizi bano abakalaatidde obukugu bwe bafunye omuli n'okwesiga baleme kubiragajjalira. These are values that will definitely see you through a country that is full of challenges. Many employers and clients for whom some of you will be self-employed refer to these as soft skills. These are very critical skills for success in life. Kamala bino abugana Charles Peter Mayiga mu kwogera keri ku mukolo guno ogw'okutikkira abayizi bano aba Muteesa Honorary University alaze obwetaavu obw'amatendekero gonna mu Buganda okuteeka essira ery'okusomesa eby'obulimi eby'ekikugu nga lino ly'ekkubo lyokka eggwanga mwe liyinza okuyita okugaggawaza ebyenfuna mu bantu. Singa Uganda esoosowaza eby'obulimi ne yeeyambisa ne tekinologiya aliwo mu mulembe guno tusobola okukyusa obulamu bw'abantu b'eggwanga lino ngeri yeewunyisa ate mu kiseera ekitono. Olw'ensonga nti weyogera ku mirimu, weyogera ku mmere, tuli okukadana mu butaano. Singa tumuliisa ne bukuta, emmere ne tugitunda mu mawanga agatwetoolodde ne mu nsi ezeebunaayira, ojja kulaba ne tusobola okukyusa obulamu bw'abantu baawo. Baabazadde n'abayizi abatikkiddwa boogedde bye bazaako bwe batyo ne basema n'enteekateeka y'okutumbula eby'obulimi eby'ekikugu aye bagenda okugiganyulwamu ennyo. Okusingira ddala kyetusinza okusimbako essira ekyokuba nti baguddewo enkolagana ne National Agricultural Research Organization nabo okulaba nti tutumbula eby'obulimi research mu by'obulimi wano mu yunivasite ya Kabaka. Ekyo kitegeeza nti tugenda kwongera value yaffe community valuing university. Ekinyambye kyonna maliriza nebaza tata wange ne mami wange abambereddewo. Ekinyambye okutuuka wano bwe bumalirivu okwewaayo n'okola obutaweera okulaba nga tusoma ate tuzimbe Buganda ey'enkya. Kitegeeza okwongera ku mbeera zange ez'obulamu ate n'okwongera ku kitundu kyange naddala mu by'emirimu nga nkozesa obukugu obutuweeredde okuva ku Muteesa University.